Tweyanza kulikayo. Mwubole kumula mtu chagina maso program Tukyogereko. Tuchaline Dr. Nambatia. Nomuchala Mary Jack Nanyonjo. Tuogela kubi intu ebi tuetolode. Na yenga tuogela kumugejjo. Omugejjo oguja wotia. Tuafunye da obuzibu wa mugejjo katufena tuvumanyi. Tutunuli ebi tebi enja otunuli echigaji. Tutunuli de mapele bibali bi enja wotia. Mm-hmm. Chana nyonjo. Yes, tukenda kuchibale ichilala. Chisa nisuzo luwali obi nebili wane bisingambi manyi. Mm-hmm. Ne yomu kaso guabi. Bisinga neoku mumbidia. Nesu manyi tuwa vitamini A, obasi, obabichi. Mm-hmm. Chanjo kikize na abane bangetoza. Mm-hmm. Karoti muwali, ye bichi bichi. Mm-hmm. Katibu agenda akula. Mm-hmm. Chitekeza nti. Mika njiroji na abaji. Kuna kupatiza abazi. Yes. Wanzi kwenye nkuse. Mm-hmm. Nkuse visinga ambidia nenga simanyi. Mm-hmm. Simanyi wachi mbidia. Mm-hmm. Nekati kenyonge do pite gira. Mm-hmm. Tengi na kuongi ya mtala. Chiche tuza ako nyamu. Katika nzeko enana nseno. Enanansi buli muntu ajimanyi, twali atajimanyi. Enanansi eno elimu ebintu ebyenjawulo, kusokera ddala mulimu vitamins, mulimu minerals, mulimu amazzi, mulimu fiber. Omuntu akaba nti tafuluma bulungi constipation. Enanansi eno jetanire nnyo, enanansi epapaali. Nekirala enanansi eno, bw'obanga tugambe omaze osalako ebikuta byayo, ngo tobisuula busuuzi. Usana bya bifumba mu juice go bayita omunanansi nabyo no bifunamu bwe kitaba ekyo enanansi nayo bagikolamu kibayita wine. Wine osogata mu grapes na fuka red wine. Bwe mutabera mu grapes abera white wine kati soga deka ka wine katono enanansi osogata mu grapes ne fuka ka wine. Yes sebo neke kolera. Yes sebo. Okay kati no yo kale toko esa grapes zoka ero ko ese nebintu ebyenjawulo nokola mu ka wine. Kati wine yo kugamba ti si mubi nyo kufe dala kati nga red wine oyo atuyamba nti omuntu omaze okulya emmere yo obulira okuse nnyo ayamba okusala emmere kwegamba na biranga digestion ajangu ya nobanga emmere kwegamba emenyeza myezi bamwangu nowumula bulungi nnyo kwegamba wine ayamba osala omugejjo. Yes, sebo. Okay. Nizo gatako radio yali mu wine. Ayamba omuntu obutakaddwa mangu mu ngeri wete. Mu portfolio obukola emibiri gyaffe. Mulimu ekiyitibwa muluzungu chromosomes. Buba mu pairs. Kati butunuulire ng'obuwuzi bw'engatto. Singa obanga obusumulula buli kiseera buli kiseera. Time wetuka buno obubusibe ewasemba ne busansuka. Yeah. Kati ne chromosomes ziri bwe ziri. Cells bwe ziba zegabanya buli kiseera. Eno ku end yaabwo busansuka gye bukoma okusansuka gy'okoma okukaddiwa amangu. Akati radio oyo ayina engeri gy'akugira okusansuka kw'obuwuzi obwo obulinga obw'engatto. Kugamba mu luzungu bayita telemeros. So omuntu n'abeera nti abeerawo ekiseera kiwanvu. Era mu Bukedde wa Sunday mwabadde muzeeyi aweza emyaka 10. Ninjagala nnyo nja munoonya mutuukeko. Omwami ateko kuba chromosomes ze ziriko obuntu buli obutakola ki obutasansuka mangu naye nga gwayagala okifuna kirimu red colors eziri na ddala mu grapes. Yes sebo. Ne Dr. Togera natuwa bitunyonyola. Mbe mbe njagadde okufuna ebimu already nga byakolebwako nina nsolo bisanga bifuna. Ya kati kintu kino ngecha ekimibuga gino. Echo laboratory ewandegeya osobola okujabula nnyo n'okifuna nga kiri prepared ali kiri ku sente ennungi nnyo n'okifuna n'okikozesa. Yes sebo. N'ekigaji kino kyetwogeddeko naye n'abaagala okisimbe endokwa basobola zifuna twagalanye abantu basimbe ate bayige so kugula endokwa osobola ogula ekigaji ekiwedde we n'ogula buguzi miyembe egyo n'oteekamu. Tuweza mchena nyonjo, chichi na chui notu nyonjo. Walo mwiembe jidie miyofu. Dokta ya gambe tuwegendele zenyo kala tuzefeko. Yes. Diyako green, diyako miyofu, diyako guayero. Emiyembe jineno, nga mwojiraba, ichikuta chajo chiri chigondiri la chiri softe. Kati omiyembe gunine, ilabu wabu gulia, tosa lako chikuta. Aba singa katugambe awa mwana muto, asala ke chikuta na mwe chola munda. Aba amusu asude migaso jago. Chakula kati akuba mu juice, tugambe omwana tasobola kugaya, akuba mu juice na omwana nalia na sobola kufuna mu migaso. Atera wobo ina industry ngo kulira abantu juice. Ngo bato chikubide, suppose nto chikubide. Osoli chisusako no chikaza bulungi mu sun dryer nokola mu chetuita amajani age chikuta cha cha omuyembe. Osobola okutabikamu ebikuta ebivudde ku nimu, ku michungwa,
ebulaya bakikola nnyo n'ogula akakopo ka chai akoleddwa mu bikuta by'emiyembe gino emiyembe giri so clean erabika industry number n'olwekyo tetwandisudde ekikuta ekyo ate n'ensigo giterekwa gikazi ogituletere wandege yaffe tujja kukulagamu ekyokukola kakitegeeza kati ng'omucungwa oba ki oba waliwo obuli bwogira bwatu bugasi buli obuvaamu buli butyo obuwa bulungi eri omuntu bulungi nnyo bulungi nnyo kubanga ekisooka buli kayitibwa kacungwa oba ngeri ya kalemoni kainasi di mungi wanewewe mbili. Okay. Na hivu kanyo mundakali alkaline. Mm. Which means katekawe mbela ekalu vizobu kwa cancer. Okay. Ekalu vizobu kwa vlete ndwede. Mm. Na ye kagambe cho avantu wachitegira mangaka. Nkela nenyo wakanimu kange. Na hivu liwategira usefulness. Mm. Utandiko kwa gale chintu echo. Mm. No ulianga lewe ito visiku mdala usanyuka. Okay. Ze chintu kako kagamba katinge mdala jinsije kevin tuino. Mm. Puli denga nguli la dala oblamu wenye. Okusinga aliku mdala kwa amanda. So actually, mwa kompia tugamba abantu nti geza kukole chekikuwe sanyo. Kumanga betuva kubiokulia, obulamu buwanirirwa n'okuba nti embeera n'ebirowoozo bitefu. You know, you when you think ngoli happy, atene mukama akuwe ebirala ebina kumekinga happy. No, Rachel, I think ekigambo banana smile. Chava kumuzungu akola banana smile nga goloza sekera gwe. Na yeye ageza kukwebezaawo. So naffe tulina okiyiga. Netuba nti obulamu kuleve yotubu kuteko India duiro amazi okuumula okweba kechimala byona byona ntubigatta wa okay yes kwate nanga tali musawe era mumbere zafu bafe tuli basawe ne yoli mtu wabawe sikase asibye face ne mikisa jikendera ayalegeze yoli watu kwatakande mu china muti agaba atera asiba face akadwa mangu because buli osiba face okosa maso zinyinji atebo sekaziba ntono atera you know bose kojja kula anti attracting abaseka yeah. Atebo onyigo jja ku attracting abakozi abanyiga yes okay well, doctor neyazanyo uchana nyojo olwalero njise binje kubanga bo boli munyika vuli kasera nabagenda kutokira bagenda kuba abanyuka babizibo byeri yeah you attract them okay yes. Kubaka toso akubera ngonyi oli na very ngaseka agambo sanga ya feel naye kangenenga nyinzi okay kati tuli ne Dr. Number tia tuli na mchana nyonjo ya kuguka mu byendia mu byemere ate Dr. Number tia na ye research ya mukugu mu kola ye makula minister of health twale tusome ibintu bingi olwabi tusomye okujja kwa Dr. Mwenda chyo yakalo tuongera kechi na kutunyonyola bisenge bala tubira byo bitunyonyode obusigade bwafe kwa genda ku katali tusoko kubanga tubiye kulira ebo twate tubimanye bulungi ne kati tunavira ndebisenga nga tubimanyi tubi ekira kyo genda kati njalo che wajui sona akolebwa mu brenda nechi tokwato muliyembe go nolia nokwatira nasio nolia nokutacho kamba nolia olufanya bibirongo tofuna byebimu okay ofuna byebimu lwakuba nti bwokwata nolia olia kitono ate bwobo chikubye olia chingi nenga byonna byonna byamugaso okay isebo poza tera bwobigatta ate okugatta you know ufuna mwira chingi ngirijo jja wano na wali nenga byonna byonna bya mugaso wabula tukugamba nyo nti refresh ngabo omulabye katona ngabo yalunga ebintu byebene labiteekamu no bijjamu no binywa gosinga yo gosinga bonna okikola wantu ane tugenda kubina ebipakire mu packets na tuli bulaye yonga toyina choice you know in fact ebulaye omugaga yali akola yali yeah. Yes. Ono chichukuya chama. Okay. Mchana nyonjo. Tuyize kubintu bingi kajuice kange cha kalina wano. Tujja kupata ifuna ekisula kino. Sawo yongero chiyo kubanda kula mama chiteka bijanja. Ekisula kino. Munyo oguli alkaline. Egufu sembereri ennungi. Ate guli mune iodine obutonde. Kunono twagujira dala mu katwe. Okay. Eri katwe gye bagira omunnyo mungi nnyo ate gwa layisi tumanyi guwante naina fe tugwetaaga gwe munnyo gwe tusingira ddala okwetaaga naye mu bino byonna kati omwaka guno ewandegeya byonna nga bw'oba nti twalina gatambula obyagala osobola okubisanga yewandegeya ku research Mchana nyonyo, ekikajjo ekyo kyayongera kitonyo kubanga changes olwaleero akakoma kati bulijjo ataako koko ke njagalira ddala akagreen bulijjo kuyagalira ddala nebo ndazeti akoma kati ke kakulu ate nokyo nekiyika ekirala ekiri ku kigali kino eno abakyala enviiri kwegamba nga scalpe kwegamba skin y'okunviiri ng'ekusiiwa nnyo osobola okisigako ku nviiri ne oba tugamba ogenda mu saloni kunaaba mu nviiri zo kyoyinza okukola okwewala chemicals zibeera mu shampoo kwokya
ofuna ekigaji kya wakanga bwenyisaze wane eno era tugambe n'okikuwa bulungi nnyo n'ofuna mwaga amazzi gaakyo n'onaaba mu nviirizo. Okay. Kirungi nnyo ku nviiriza abakyala kugamba muli kigira kizukusa babuyita busimu mutwe kugamba enviizo nibanga ziddamu okkola obulungi. Okay. Yesebo. Nebaba musajja bane zange zitawanya tezirinakyo bulungi kaweke neebdoze neba musajja. Ate kandi kati ng'ekikuta kino weaba okiraba oyinza okusalawo kisale esale n'okinyika mu kintu nga kirimu olive oil. Okay. N'omuterekanga oil. Abatulaba mwebale nnyo okwagala programu yaffe. Nafe tulibe tefutefu. Baweleza nga Ministry ya Health bweya gala tukoli. Tuweza mchana nyojo. Haba tulamwe wale kubela Bukedde TV. Mbagaliza omwaka omulungi omukama abakuume. Chichi tuweza ge program bwetiwe genze tuja kuatakana program zi endala. Naku olwencha tuja kubela ne Dr. Senjobe Richard. Tuwa gila kubitu ye mo. Mbagaliza naku olunji. Mwela.